with mommy, mommy, mommy. Kati weipi ya mchala wa mumitinga mugambe. Awenda kumio kutegira. No, unga. Mama Fiina te ya abuza reipi kubakono kwa geno kuyamba. So, tebya nyomide, tebya koze, mwena vivaratinga dao. Toni za kutabu tamiwa buwa mtu buwa simu. The final channel be in the nonga buli jo tubera ne president buli wiki nga tukubaganya ku nsonga eziba zikoza amawulire era president natuwa opinion ye nawe kwosinziira n'ogamba nti no mutuufu omusajja ayogedde ekituufu oba ekikyamu president ndi musanyufu nnyo nti buli wekola show naawe ng'owa ku ndowooza simanyi oba olina abantu abakukkiririzaamu olumunda wange oli mukambwe ennyo naye ngenda okulaba Nabagamba president 100%. Yeah, but you can't get the balisa. Hey, you can't get the numbers or take a Korean Kubila Nanga Kayanja, which you see than your Gramuang. Hey, you don't know Chita Gazan in the final channel. That was the president. Kaino, and song as you go, to get up on song as was Kozama holiday, and Kanekan so came Kubekana Kalango. Yoga could you kiss us and it is sponsored by Home Connect Properties Uganda Limited, our Kafulba Real Estate. Era tutambula ne banafu ababiva organic natural herbal products era ne tutambula ne Jolly Restaurant and Bar Chireka era ne tutambula ne Calvin Kayanja Immigrant Care Services eri gwe atayagala kukusiwa ayagala tutambula ng'ogenda makubo amatuufu president esonga eziriwo obutambi bwa Maama Fiina bulinnye enkandago obutambi wabuuliddeko abantu ku social media nabagamba Maama Fiina ekisooka yakaaba Tugama Maama Fiina omwana yamuvumye ekyo ekimukaabye era ne tuve abantu ndowooza reipi awo social media n'ensooka emutabukira oyinza otya okumanyira Maama Fiina ayambe ensi yonna tuba tuli awo nga tulaga obutambi ku TV leka nze okusinziira bwe nawulira ebyasooka n'obutambi nabulinze ndaba eddala ki ekyakabye Maama Fiina amazima gennyini kyambuze ndi so disappointed mulolo modo wange Maama Fiina. Maama Fiina. Ndi so disappointed. Toyinza kera kumacha n'okwata simu, conversation na muntu. Akukubidde mu kyama. Oli muntu mukulu nnyo. Akukubidde kwebuuzaako. Gwe gutwandisubidde nti wandi mu advisors. Ate n'okwata conversation n'ogisa mu media. Omwana mwagala mutta busi. Maama Fiina oli mu kigendererwa kya kutta mwana. Afe depression, afe mutima, afe stress. Tuyinza kuata conversation hiyo kubaka chomwala yeye abiza manya yogera no muntu omuchi mubutabi obo weta tulira reipi ngagamba mami omwana nakuita ne mami nene okwata katambi nokaba mna maulire bamusasanya Maama Fiina wabadde unprofessional Maama Fiina wakoze chintu chande unyisizanze no tro twambuze omanyi abantu bagamba gendo buze ku nsonge Maama Fiina abadde maulire banga Ensonga eno tevanga yokko ndi Maama Fiina kubanze kyemmanyi kubaserebu ba Uganda abasinga bonna kikumi kangambe kale kyenda mu 9.9 we abakole emikolo gyabwe kwanjula kukyala mbaga bikyebyo byonna babeera ne Maama Fiina kuba munaye Maama Fiina aline ettooke ataliteekawo kijja kitya nti after these so many years Maama Fiina ayinza atya okukola ekintu bweki kubanga kifo kye twebuuza waliwo bye yeesigaliza ng'omuntu Maama Fiina akkiririza mu ky'omukazi yenna okuloga omusajja nze namuwulira wano ng'awagira makula bugingo okitegedde ekitegeeza si ono si yagenda okusooka okutwala omusajja atali wuwe ate omusajja tabangako property ya muntu omulala asobola okuyisaako eggaali n'omutwala ekyo tetukimunenyeza aweva maki se batogamba musajja yeka n'omukazi bajja ne bakuwega omukazi asobola okutwalibwa omuntu yenna aweva maki bw'aba bindeeba alina ebizibu bye ne Maama Fiina nabadde simusuubira ate kutabutambibwa muwala waliwo akaseera omuntu watuukira ku kisenge najja gy'oli okumuyamba ate naye n'omuzza ku kisenge okitegeera Byonna nanoonyezaamu wa Maama Fiina we yasinziira okukaaba wambuze. Kuba mpulira banyumya bulungi omwana amuyita mami. Omwana bamutwala omwana mukusajja tagaana nkumula bijja. Mami waliwo ensonga bwezi. Maama Fiina yandiisa omuwala oyo. N'ayita n'omukazi.
Naita nebindeba. Kuba busobozo obwo bonna bulina. Kuba busobozo obulina mwana we yakukubiridde essimu ne yeeyabya. Tufere tuliagenda leipi oba omuntu yenna. Ne tubawa opinioni zaffe ku nsonga nga bwe ziba zitambudde. Maama Fiina sigwe gwe nandibadde nsuubira okuta obutambi bw'omuntu. Ekitegeeza bw'okoledde ekyo ate oli musawo. Sisuubirayo musawo atali muyigirize ku byama by'abalwadde. N'oyo mulwadde. Mukazi midiye mukubye olwa bbaawe akoze ensobi nnyingi lwakwogera lwakugezaako ku defendinga bbaawe kali yayiiye egenda nga naawe ogattako nti obutambi bw'essimu bwe yankubira mu buno kati omu abantu abakulu be baani mu ggwanga abeebuuzibwako gwe weeyabiza n'atabita y'ani nze ndaba Maama Fiina agenda kuggwamu valu ku nsonga eno valu kitiibwa bigenda. Bitya, nandi kayanga nandi jimukubidde. Naye nkimanyi bulungi ajja kundi kodinga akate. Ah, Maama Fiina yandibadde mulevezo. Olabanze kayanga teri ayinza kunkubira simu. None yabiza nga tonvumye. Mami ensonga eri bweti ne bweti. Omukazi abadde tavanga yo ku kamera gamba nti atanye ku nsonga ezo. Naye yamubulidde. Gwe Maama awulira agamunoonya ku nsonga ezo. Olabyeko interview ye. Nagirabako wamu naye era nga tekwata ku bino kuba nangira reipi munoonya osegera kuba ndaba reipi alwanire na alwanire kutimu reipi zirwani naye nanga okumufunanga omu simusobola osegera. So Maama Fiina yakoze ekintu ekiri unprofessional, yakoze ekintu ekitajja mu levo ye tuyinza kuta conversation ya muntu at least one gendi nagiweerezaako gundi naye n'okiwa bannamawulire katubuuza Maama Fiina wagenderedde ki mu kino kyonna. Naye mwe mutasolovinga nsonga nga tewali kamera tezigwa katika mbuzi katika soko lindeko Maama Fiina chayizo okwogera n'omuwala kuche yamukoze tulina bukakafuji nti Maama Fiina yatadde obutambi abaze kati bwavuddewa nandi katira bwavuddewa munnamawulire we waswa Emma ayogera n'agamba obutambi bubuno bwavuddewa Maama Fiina bwavudde kwani bwavudde ku Kasuku. Aha, kukasuku. Otege, Maama Fiina, bwe yali akola interview ne Emma, na muri liladala. Gagamba zile simu ezafe ziri kuhodinga kuli atukubide. Yeah. Awa, chungu la burunji. Ah, president, katindia no kukubida. Adi kukubune. Omusawo Muganda, omusawo, akulida ama sawo. Wandi bandeke chilala, na yata akulida. Maama Fiina wandibadde okwata bantu bano n'obatuuza byonna byonna bye boogedde naawe ne beera konfidenso bya kyama n'omanya ensobi yono n'omanya n'ensobi yono n'oyita ono nga muwalawo nti ekituufu kino byennyini by'oŋŋambye bino si bwe biina okuba ne bw'aba ayakuinsautinza atya tukusuubira okubeera ku ddaala erikontrolinga buli kimu kuba bano bawala bato abasobola okugenda n'omukwano asobola okukolera buli kimu mu mukwano olina kuba adivayizinga oba yabadde ayagala tulagako nti kyeyayogera nti obutambi essimu erikodi mu butuufu erikodinga kubanga obutambi obufulumye obuzeeru buli muntu waba ayagala obuwulira ayagala awulire reipi ngavvoola Maama Fiina kye tutafuna mu butambi ayinza okubanga aizo kubanga yafulumiza akakatoma. Ati nama zimage njini, leipi mutufu okuruani lila chalina. Leipi mutufu okuruani lila bawe. Ne Maama Fiina yandi badachi tege rango mchalo mkuru. Ndiyo nomuwala alimu kwano. Aizo kubanga inenso biza akorela mu. Ate nota yongira kumuko merela. Mwachi imbade mboza anti. Teturi nabu kakafuwa Maama Fiina ye ya botani. Ati mwabude, kwa mwazoso niye ya. Maama Fiina siye yekai nesimu recordinga mkwanga na wajirina. Goroza reyi piku wasile kuiniwe aizo kubanga tajirina. Hati katika mkubu. Aizo kubanga jirina na ye recordinga. Ine maa na ye pia jirina. Aha. Kati. Uolaba anga Kasuku. Omukozi wa Spaka TV kubasho yemira koko machia. Nga. Ate Kasuku ya tugamba mkwano gwani. Gwa reyi pi. Chiso woko kubanga reyi pi ye ya wande Kasuku obutami. Na muwake vilu njivyo. Andika tinabayo. Labayo chino. Tumuza mumuza. Neyi pita na vayu kutuga anti ya liayo gendekune Maama Fiina. Ila Maama Fiina ya kudeyo kula ganti ya yogira na reyi pi. Nanti. Na gamba ya mujisa mubi. Wala wa reyi pi wa hizo kuwa ata mkozi mune. Alabise Maama Fiina. Neda sebo. Maama Fiina. Bamu saba. Kula hivu video weri. Ndiyo butambio na butu wa ndiyo recording anja bubawa.
Fechino, tawari mwe tutajia kuwa opinioniza. Febita genze burunji, kubangwe balolu modoba. Hey, nga uoyo kira, nga uoyo kira kukujingo, umukulembeze we chachi yegu. Nga uoyo kira kukujingo, nga uoyo kira kukujingo, umukulembeze wa equal power. Hey. Bojo kukira ni kumama kujingo. Mama Fiina, umukulembeze we misimu. Ucheke, unamaju kira kukujingo. Hey. Gagama ndi mkole na katonda na njini ulamu. Ungaro kukira kumama Fiina. Na ya kukira na katonda na njini ulamu. Ya, aja uli katonda mulala. Kutinde kwe. Sonza niluba wa divaizi ya. Chinote chansa nyusiza. Ata kasuku. Muna maulide. Ata ya bayo. Kubanga katichenevu uza. Bwetuba tukola maulide gano. Ndalanga tukola shozi. Emabegeri wabera yo producer. Wabera yo nga ebintu bina jakumpe okwogerwa. Wali akasenge jakasivinga bulungi nnyo. Ne kasivinga. Ne mukitegeka mu show bano bonane batuula. Ne mugamba tugenda kola ekintu ekiti. Ekisooka Kasuku yavayo na agamba mukwano gwa reipi. Kasuku nga jeko ekyokubera mukwano gwa reipi. Mukozi munne ku TV emu. Kitegeza producer wawe. Bema ninyo. How do they come to a conclusion? Nibagamba. Mubi indumi nobyo nebizunga. Katuongereko nechino. Anti ya yo problem jena gambi. Nti wali uwa na anonyama ulile. Wali waya gali sente. Bili mune sente. Katipano baka suku tailiza na kutumu ulida. Chiche enkola chino. The service jigu enkola. Chiche enteka koza Alaze professionalism kati. Toyinza kudira dobozi lya muntu lya simu. Iyi simu ya deployment ya chama. Awe mama cho sobolo complaining ano kuji commenting ako gwe baji kubide. Na ye mu professionalism toyina kuta dobozi lya muntu. De yakubide nga akimeta kubide wa maulire. Kubado wo kubira customer care ekugamba tukutegeza sanero tugenda kuri kodinga. Ne walola biyole bata. Ne kwa manyaba bakubiranga baba yisa utinga. Njowai, customer care, puli la, muli na yoku biwaleyo. Ida ni bageza kuku. Kwa hivyo msumi wa nabia uwele. Kati ya ni customer care, anga mase wali nda kwa tuja kuya mbako msuta wezi. Sita kwenda, nezu si service zafi. Ustike, nile mama lizanti customer murungi, ne wali yoku deko kebata. So, oba yononi. Noya asabiyeti walo mugamba customer murungi. Iye, uwele kutuku bidako. Na yoko yononi ya chitibu ato nisi mwe kutuwalida. Bota ni kukuta conversation ize zecha mana abantu. Si interview inganga kwa Maama Fiina. Na ye sabo kumi interview inganga. Na ye jono muku bide simu. Kubaji zo kuliko dinga. Katia vitu vya atavusi. Anati problemu eli wano. Maama Fiina, wadu wabata muadvise inga. Beba nubako suku. Bamu vuze supidi. Bamu vuze supidi. Gweno tatunuli la nakalia ya mwe. Okuwa toti ya malobo zigomu ntua gecha. Manoka zanya kutivye njini kwa akorela. Batunuli la sente bo. Anjo chezayo, anjo chezayo. Izeja soso kujia mtu ye kwaki. Maama Fiina alina business izeja ulo. Nakota denezo busawo. Abalwa ndete wafunya akatengo. Anti chati chengugamba. Buli ya kuwa koko simu na agamba. Jibanda. Anti chengugamba. Echo chengugamba. Tuyiza omusawo. Yandi bado omusawo. Yeka. Na ya kuliraba sawo vechi nansi. Evi ya mabia fengabili murusubo.
Olina ye byama bwe. President Dodis. Nawe. Maama Fiina yakoze ekintu kye neewuunyiza nnyo. Actually ndi very disappointed. Enze njakugezaako okunoonya Kasuku. Mubuuze ekituufu obutambi bwavudde side ki. Kubanga w'otunuulira ensonga eno eri ttuwe. Waliwo ayinza okuba obutambi buno okuba Maama Fiina wadde si ye yabutadde. Kubanga kye nzikiriza Maama Fiina esimu ye yokka si ye recordinga mu ggwanga n'eyo yiyo ngiraba y'amaanyi recordinga. Ne Rayipi nkakasa kuba sire queen waliko alina esimu ye recordinga. Ozibaza iPhone wa 14 oba biki. Bwe baba nga Maama Fiina avuddeyo n'akaaba. Tundulule sidali yeyo mpuliriza bulungi. Avuddeyo akaabye tetumulabangako ng'akaaba. Waswa ema n'avaayo n'agamba Maama Fiina ayita omukazi omuyamba. Okitegeera? Naye n'amala n'agamba bireke omwana ampisizaamu amaaso ambuuzizza nze minisita w'abaana mu ggwanga. Kati tendeebuuza waaki obutambi Kasuku bwakola? Ate bwe bwogera birungi. Tala Rayipi ne Kasuku we bakola bombi. Kasuku ye yandivuddeyo n'agaani Maama Fiina bwe butambi yampeereza. Atawo kuba kikabya ye bamunusa obwo. Maama Fiina asobola omusowinga. Maama Fiina alina amaanyi gonna agagisa omukozi ku mpewo. Ku mpewo? Ye yandivuddeyo n'abiteeka ku Maama Fiina nga si yeye. Labayo. Waswa Emma bwe yali akola ne Maama Fiina interview. Maama Fiina yayogera bwati. Esimu zaffe. Yayogera ati. Recordinga. Kuba waswa yakamupika nnyo nga akaagala ka recordingi. Waswa namulidde bamuwadde n'ekirabo. Wakumusomako mu UK omuteke mu leki kya namba oba bakiyita ki. Sirabasi bakiyita ki. Waswa waffe simu. Mboro okuba yakoze gulire erimenye 2022 yajimaze. Waso nyine yenyine wafe. Era nizeze kumba kusente waso awomona. Naye ekitufu kyenyine. Ekitufu kyenyine. Bana bagala kumaliriza muwala tebamuyambye. Ekitufu kati nange ndaba. Ebintu ebyajjanga okuyamba omwana. Tulina kustandinga ku kitufu. Omwana agetinze lost into Rayipi bibi. Maama Fiina tebwa abaana ayamba omukazi ono. Era bino era byaswazizza nnyo Maama Fiina. Okubira ate oli nti ate bwe mukazi bwe mba mu meetinga mugambe ki? Amaloboozi gawulidde bulungi. Rayipi kati omukazi ono bwe mba mu meetinga mugambe ki? Mbere ku sayidi. Ayanja. Omaimo temwanalayizinga. Kyetuvatwalenga. Bwe mba nkukubidde essimu. Ne nkugamba munnange. Ninawo omuntu wange alina obuzibu teyayambibwa oba kino. Ate gwe kikubiza boneti weti ate gwe mba musanga muyambe tya era mugambe ki? Waliwo amakulu g'obuyambi awo. Kayaati. Yanedda tunuulira obutambi buno. Ate oleesa akanwa. Oba oli ye yakuba. Yes, ne bw'aba yakuba. Ne bw'aba yakuba naye ate gwe bw'oba onaayamba nandiwulidde mu katambi kano nga Maama Fiina. Tunula mu kamera wali ebyogera bikulu. Nandiwulidde mu katambi kano nga Maama Fiina tabuuza Rayipi nti bw'ate bwe mba nyamba ono omukyala muyambe nti oba mugambe ntya. Ate bw'agenda okuyamba gwe yeebuuza ebyo. Abuuza ku mulabe w'oli. Ate weebuuza ku mulabe w'ono. Maama Fiina nandiwulidde ng'awalivayizi eri strong. Ng'agezaako kuyamba abantu bombi sayizi zombi. Kuba bano baana bato ba Rayipi Maama Fiina azaala bazaale mu experience myaka na buli kimu kyonna. Mu buli kimu. Kuba amanyi nti omuwala bw'abeera myaka gina essaga liko mu mukwano liba lingi asobola n'okukola ebintu byonna. Okitegeere? Naye n'atategeera bunafu bwa mwana n'akwata n'essimu oba ani ya recordings oba ani ya bitadde ne byonna bye mwakoze mwenna bibaleetinze down. Ate ogenda kuyamba oli ate n'osooka weebuuza ku ono nti owaali oba muyambe nti era muwemmeka oli waddemba kugamba tomuwa wadde ekikumi kuba kati Maama Fiina yasooka n'avaayo n'empulira nga waswayo mera oli aliokumbu baga omukazi aŋŋaanye okuyamba omwana si Maama Fiina bamugamba mu butambi nga siwuli ne sibiwulira Maama Fiina yeeteze Rayipi yeeteze. Naye ebintu bino gye bigenda biggwe ate tebikoma. Ani nkubuulira, sikando zizino zifungula abantu.
Kubana musimo, bwe maku kubi desimo ntini nago njagalo nyambile. Duwache ato kubido oli. Mm-hmm. Oli ya kubi lano mugamba kwecho. Gwe no mwebuza akundi atenko lentia mochino. Okoza analisisi. Ate nse nkubuli la. Nse sabi mazeyo. Wajua matano kutabulu unji. Nse sabi mazeyo kasana ulidoli ya likumami. Mami, mami yoyo mwala ya gabida kwa msaje mwano mwala. Mami, eni yandi biuliliza kubabi kuru. Iyizo kumensu nga wache tala bidila mwano yebio na bibi bao. Umusaje mwani mwani mwana bango mwano nunari kutingarati kambu atali wangu. Mkaze ntambula inga tayari mwono. Eni yandi biuliliza. Mama Fiina nabadde musubira okuwuliriza ekyo n'ayita abakyala bano bombi nti mwenna muli bakyala ono omusajja mwamusanga busanzi. Ate omusajja ye yabakwana bo. Ate mwenna omusajja ategeeza omwajja asobola n'okwogerako abalala. Ate muli bakyala fenna tuli bakyala tuwe supporting Ekitegeera? Kayanja be supporting abati. Community be empowering. Wawulidde ebizibu. Ah, Fifi Dagwini be yafunye mu supporting. Ati nkubuli. Tuge enda kutuka wawo na. Hei, ya watu nja kutuka. Kwa tili mchala taina bizimu. Abalala wapu nitendinga na hawe lao. Mibange bita mutuka. Saka roga, me tili mchala. Tili mtu wata nina bizimu. Tili mtu wata nina bizimu. Bende tuline bizimu bia fe. Na ye wanabaku wabakuru we kutube tagira. So kuangiro kutuswaza. Na ye kutenge erobu zimu kwa fe. Kwa tulasubi na tiba inexperience. Neno kuwato kutambi uomutu, umuwala mwagala kumuta usi, kuwaka tichigende luwacha mwa. Ensemo kubye, mulimukuko mange kuwedeo, kakatina awe mbotano kutambi uesimu. Omanjika yanja chensingo kwa galako chidi ya chini. Omutu wakulaba anga okubo omutu. Aizo lomuzo limula wewe, kuwale wakuba reimpi wana. Buli omu, katialaba interview nga atoko uoneleza. Mulimuwa wangalo kumuja mwagala kumuesi. Jota iza kukiriza. Iza testa sumula kukiriza. Mwetuma tumu advising. Ne, tetuko zesu opportunity yenu kuzimba manya na kulaganti chinofaba chikola. Kwa habo tewali ya zimba manya. Siku alineri nyari, Mama Fiina alineri nyari, bako ze bukozi nsobi. Bagaji vya vizi bubio, kabano te bako la nsobi, bako la chimanyi. Choka anti kwa experience abantu wabo jebalina. Fifi nandi ba demo subi no kola binu, kubayimu wala muta. Hizo kubata ina nyobu manjirifu, monsongazi. Na ya kulaganti ya ugera na ida ipi na isi nalaba simu yo. Na kwa conversation yeno kujiraba, Mama Fiina kugamba, nkubila ani? Kusupidi, nkubila Fifi. Nkubila Fifi na ipi ya kolachi. Akuba. Mwale simu za nyo maulire. Kumeta ngele hebu za uyaku, mami. Katuwe ipi ya mchala wa mumitinga mugambe nji. Awenda kumio kutegera. No unga. Mama Fiina te ya abuza na ipi kubakono kwa gendo kuyamba. So, tebya nyomide, tebya koze, mwenye vivare tinga dao, toni za kutabu tambi wa buwa mtu buwa simu. Nyongelo kujukiza, tamwega nukona kakutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited, baka full value estate business Mugwanga Uganda, enamba za simu za Boziraba, hapa sangi wa Kampala Road Mabilizi, level 7, wamune nasa na kumastowa, opportunity bank building, level 2, wajio kubasanga. Baina kachua rapodo, katuluza mwesimu yo, nikakuwa details hizo na, ezikuata Home Connect Properties, zebe mkuzigirida, ntiwe baka full value, chituka kuchari estate. Netamla ne Jolink Restaurant and Bar, chileka, eyo Jolink, wakati mchivuga chideka just opposite shell, restaurant, bara, garden, kafo kaluni nyo kari wakati na yotu kaona wene weunya, ulamo uliwo, nga noise yo noji fudemu, genda wote kao birthday party wedding meeting, liya wechi ntungo otambula, genda wechi locha kalena hapa yimbi abate kekevi kulumusoro genda wo. Netutambula ni Biva Organic wanundu nga uba kwa sadakala ya butonde, Dr. Senjo Bejalinyo, chirwande chona, ekisoboka okubeera nga kijjanjaba eddagala ly'obutonde genda y'omwebuzeeko ajja kuba nga akukolako bulungi nnyo basangibwa ku access building awo ku ngalabi bw'otuuka ng'onoonya access building ojja kubula babiva organic ne namba z'essimu kweziryawo netutambula ne Calvin Kayanja Immigrate Care Services enamba ye buli lwemba nkola ebeerako awo waggulu etavaako funa amasimu mangi nyo president nga babuza Mr. Calvin ne bagamba ile ya mulu je mulabe etavaako ku show number jobo okubako ebera open kuva sawe mu paka sawe mu Monday to Friday oba Monday to Saturday
Abambuze emirimu. So emirimu kyejiriwo president. Emirimu waliwo emirimu ejiriwo abavubuka mbeetaagira ddala. Wosobola okukola tososola mirimu. Bavubuka otegeeza kya bakazi n'abalenzi. Njagala abavubuka abakyala n'abawala. Naye nga tososola mirimu. Abakyala n'abasajja. Abakyala n'abasajja. Naye nga tososola mirimu. Hey. Mulimu bana abavubuka kategori eno mumpeereza nnyo abaana bammwe naddala mu abali ebweru ne mugambo mulimu abavubuka bano litakyayinza kumukwasa ssente ajja zirya mwenge gwamutwala naye tukolagana abantu abo abali ebweru akasente ne bakaweereza ffe direct ne tuyamba ku bantu bano process ne bagenda ebweru nga tebakemeddwa na ssente zino naye njagala mumpeereza abavubuka nga tebasosola mirimu. Utuba tusobola muvikisinga mukirimi mu migugu biche bebyo na chonna cha tufinga tusobola muvikisinga kuba abano nya mulimu abatalina chakola yee na yone na very sebo ngayagala nzenja njagala kwa security nika nisende siya zete kamu usige njagala kwa njagala kwa wewe ogenda kwa kutule mwosarako doku wakawa ndibadu wane niyo munduka kwa kwa mwarabu nika nisende siya zete kamu. Nabi okame nyira wabantu interview azikude nabo wano mu Uganda ne sente nga nyingi. Si aziteka musize ezimu omuntu mutwala kulugwa kirina. Musiki waliwo abadde bambuza waliwo abagalo simanji ne Dubai. Amasimu gensingo funa. Banga muine emirimu e Dubai. Sasa wendo tukyatunulidde nnyo kata. Dubai wetunajirete era tujja kujibagamba. Okay, kati tuli ku mirimu giri mu kata. Kata. Ayetaaga emirimu ekata. President wa alinyo bakubulidde. Ekikulato kyonna myaka emeka omuntu. Tuviira ddala ku myaka abiri mugumu. Abiri mugumu. Paka emyaka asatu mwenda. Asatu mwenda. Ewa. Kasosuka wano chaita mwenda. Wane la tubatu kubilizo mgezezeko wane Uganda. Kulira abaana bakola emirimu e. Ana bakola. Olaba omuwala owabirimu yaddanga akutusi. Olwotwala abaana. Kibakaba kaweddemu. Anyway, njagala okakase nga tetunnasubula kubeera ensonga ebadde enkulu. Kakasa Maama Fiina. Okakase Kasuku. Nti ffe tuteesa ku nsonga ziri mawulire. Tetubalinaako kakwate era tukoze emyaka mingi nnyo. Nga tetubalinaako kakuku. Naye ensobi eba yabaddewo. Kikakase. Kuba bamanyi okukuba essimu nga bamaze olaba show. Sitegeera. Ne babeera nga bagamba tubalinako obuzibu ng'abaana. Ensonga eno mwagireese eri ffe era twagirabye. Era ebyo byonna byempadde by'ebirowoozo byange ku nsonga eyo. Kuba wandikubye na National TV. Otitegedde bulungi. Sigamba nti byaba smart to say. Era tewabikubye. Tuleme kubiwulira. Tuleme kubiwulira. Sebo twabiwulidde era ne user ffe ku nsonga eyo zezo. Tetubalinako obuzibu. Tetwabisomodde kuva mu ssimu yammwe. Ffe tetwabisipaayinze. Bye mwatufiidinze olutuzizza gye muli. Muzinze ndowooza yammwe. Ndowooza yaffe. Gambe ndowooza. Ndowooza yange. Osige. Ku National TV kwa nabadde kuwabirete. TV gye weesasulira. Ate toba bulungi nnyo. Ng'oli ffaani waabo balaba. Kuba waliwo TV ze tutalaba. Ze tutalaba. Era tetuzoogera. Ezimu ebaasu bano gitegeera abaana bange. Nenyamba iwai tutegeere tulabe kate ku bano. Kiki bateesa eggwanga. Okitegeera. So bintu twabirabye era eyo ye ndowooza yange ku nsonga ezo. It is a final channel, be in the know, we are out for now.